Ebyokweli nabikadde kunyweza bakongodo zonna mu kibuga Jinja na dala ezigenda ku kkooti eyali akulira abayeekera aba ADF Jamil Mukulu bw'abadde atwalibwa mu kkooti okukozesebwa ku misango egyekuusa ku butujju n'obutemu. Abasirikale abamu babadde bakutte emmundu bbiri era nga kadenge za poliisi zibadde zikiikiddwa mu luguudo era mpawo omuntu y'omu abadde akkirizibwa okugenda ku kkooti okuggyako abalamuzi bokka. So balobera okwasesinga kkooti ezira muntu yena yagubasikiriza ku kyayo embeera ya bunkenkino kituiti kinyamaiso. Abantu ab'enjawulo abakedde okugenda mu kkooti ku misango egy'enjawulo kibaweddeko tebatuuse ng'enguudo ziggaddwa era ntibakkirizibwa kugenda ku kkooti era bangi ku bo basigadde mu kwemagaza nga n'abasinga balabiddwako nga batudde ku mbalaza z'enguudo. Abatono nnyo abadde bakkirizibwa okutuuka ku kkooti babadde bazibwa ebitagambika. Kusawa nnyo emmotoka za poliisi 5 ezibadde ziwanyuka obuweewo zituuse ku kkooti era nga zino mwe mujjidde Jamil Mukulu ne banne okuli Muhammad Matovu ne Omar Abdallah Ntuku nabo abaakwatibwa e Tanzania gye buvuddeko. Nga tuweineri emmotoka ebiddye nga bigobagana kabangali ya poliisi nga kuliku n'abapoliisi abali mu civilian n'abandi abali mu yunifoomu n'emmundu. Bano batwaliddwa mu kkooti etategeerekese oba kkooti ento oba enkulu nga n'omulamuzi abadde mu musango guno tetegeerekese olwa poliisi okumubiikirira olw'ensonga z'ebyokwerinda. Mu kkooti amazeeyo eddakiika nga 3 zokka kkooti bwetu n'efundikira era bwato Jamil Mukulu abadde asibiddwa empingu n'enjegere ku magulu ne banne ne baziwa mu mmotoka za poliisi ezibavuze nga zibatwala mu kifo ekitategeerekese. Emisango egisomeddwa Jamil Mukulu mpaawo agitegedde olwa poliisi okugira bannamawulire okugenda mu kkooti ebadde emuwozesa. Kigambibwa nti Mukulu ne banne basomeddwa emisango yagyekuusa ku butemu n'obutujju kubanga ssenkaggale wa poliisi General Kale Kayihura azze akyogera olunnya nti Jamil Mukulu yakwatibwa e Tanzania n'akomezebwawo mu ggwanga lye buvuddeko poliisi erudde ng'emunoonya ku misango egy'okutemula abasiraamu n'abantu abalala mu ggwanga okwosaako n'emisango egyekuusa ku butujju. Mukulu okukwatibwa kyaddirira omulamuzi wa kkooti ento e Jinja Emron Isaac Kintu okuyiza ekibaluwa kibakuntumya kimukwata ne Dr. Agre Kiyingi ku misango egyekuusa ku butemu n'obutujju. Jeno Kayihura olwakwata Mukulu n'awedde okufaafaagana n'abayeekera abalala ab'ekibiina kya ADF abakyagaanidde mu nsiko era bw'atyo n'alola ne Dr. Agre Kiyingi okuva mu bikolwa eby'ekitujju kubanga naye asigazzaayo akaseera katono akwatibwe. Muve muziko mudende wammwe kino si kiseera kya lutalo kino kiraga nti ADF ewedde. Ivan Rubega yakusakidde gulero nokulwabukedde TV.